Banange munansonyiwa okubalwisaawo, naye tuba tukyalina bye tuteekateeka munda. Kwegamba mulabe firimu ng'eri pakibuuli, efirimu ng'eteredde bulungi. Okugulawo ekibanda nayagadde kujuna kyalo kino nga musussa amala, tubirengera ku TV, mubirengera mitala wa Maria. Ebintu bimaze test 144. Soko tesitinga. Tesitinga. Jayo jayo jayo. Bikola, bikola. Eraga bulungi firimu. Aha. Jangu tuyingize balo. Tata tine bali bajje kuba olubo. Bonna bonna bajje ddala. Masaka yeriwo. Masaka, masika. Keki. Eh, ojina? Njina tata kimbo. Eriwo. Naye nagikyesa muno munda mukasa. Olabika toyina. Ojja saako eno. Otuukayo ng'oteekako buli totusiiga korona. Irako kebere tobeeramu n'ebizibu. Nga toyambadde. Akuuma akakebera. Tuuka, tuuka ndabe. Noolira. Gwe, gwe. Semberera. Taata abadde ekyali firimu. Nawe tulabe. Ah, yingira. Ono muwala wo. Genda nawe tumwaze. Jangu tumwaze naawe. Genda tolina nnyo buzi, tolina mulamwa nnyo gwa maanyi. Abalala mujje. Mugume nammwe mugenda mujja mpola mpola. Ebintu tulina okusooka mu sacarata. Abasajja abo bajja kwekyanga. Ah, nedda mugume bagume. Bajja ah, bajja kwekyanga. Saagala kubaamu kakaaba konna. Kale. Gwe, genda, yingira. Ne taata abasajja bajja kwekyanga abo boolaba. Basasudde. Abasasulireyo munda, genda bakuwa ssente kimbo. Atuula akuwa ssente ku mulyango. Genda okukebera eggwe gwe lugabire. Kawa kano. Ng'ofaanana bubi kiki? Tebakuwa mmere. Yingira. Oyo ng'atukomeeza nnyo ekintu. Anywaki? Tuna mzee. Ah, yingira. Yingira yingira Yingira. tetukulinako. Yingira, yingira. Ah, sokode, sokode. Tina. Ya, check yo tana chi. Kangira ntereeze. Genda musiri mu mwana. Eh, mama soko okomewo. Soko. Ani akamune waliyo okugumisa abaana? Ngenda mu firimu tata kimbo. Eyani? Eyiyo. Oginonamu kyalo kitegedde yange. Eh. Mama wateekawo ekibanda nga kyaki? Tata kimbo ekibanda. Mbadde mmanyi Genda ekibanda ko wakiteekako kusanyusa ffe abantu. Mama, Eh, kebera. Kuyingira ebibanda Nkebera. obinoonyako ki? Taata Wetegereze. naye taata sabuni akebera ki oyo? Eh, eh, teekako Masaka. Teekako Masaka ebeereko. Masaka yino. Gikkirize bulungi amateeka. Eh, ogoberere lwalo za mbanzi g'empano. Rosa ndeete. Tata kimbo enziyiza. Genda mu kibanda, genda mu kibanda ozira nga buli toziyiririramu. Genda. Ate kyuka ne tulabe. Gwe, kyuka eno, kyuka neno. Neno bw'oti. Neno kyuka neno tulengere. Yeah, eh, eh. Yingira, Tata yingira. teekako. Oli safe. Teekako. Oli safe. Teekako. Eh, eh, lindako. Eh! Koleramu nawe Ha! siramu. Oyo lasita muleke. Owange mutabani. Yoli atukubira. Olwawulira mu ensi tukiyako makola gwe n'okkirira ennimiro n'olyoka okoyola amayirungi. Utelevu. Taata Kakuba. yoli atukubira oli omusajja ng'atukyankalanya muleke. Eyo atera bakwasa. Eh, yo n'abakuba. Nzabikolera. Talina musente. Nzabikolera ko ndale. Kayanga kayitegera. Kwana. Yakukuba omugalo guno gulinga ogwa ssekanolya gukisinikirako ebinyo. Yingira kibanda gumanyira manyira Kale migo. bwana. Eh, oli yadde ankuba naye n'oli yabadde ankuba. Taata kati Teekako teekako. Bateeko. Bateereko bano. Sente ozifunye? sente sente Beera wano ku mulyango wano bwe wati bwe njagala obeere. Buli simba wano ku mulyango firimu ng'ojja giraba ekiro. Tereera wano engatto Kimbo angamba zalina osoloza ssente. Ah, kugambye beera wano. Nja kubeera wano ku mulyango bw'olingizayo bw'obeera n'ebweru. Eh, kale bannange tutandike tugenda seeka. Jangu gwe mama Kimbo. Njagala okolenga kwana dansa. Kwana dansa waliyimirira awo. Bw'otyo okolanga buno obuwala bwe. Otuwuliriza nnyo naawe. Olanga kwana dansa bw'otyo bw'obeera bw'oti. Eh, bw'otyo bakasitoma basobole okuwoomerwa. Mwattu embeera ndowooza mugenze muginyumirwa. Nze nasazeewo okubalabirira munyumirwe. Ekibanda saatadde ku ssente nnyingi nnyo. Etteeka erigenda okuddako eryokubiri okujja. Nasama akanga. Nasama akanga. Munatulaga firimu oba? Eh, eh, nasama akanga. Temuddamu leero bwe guba gusemba. Batereko firimu. Omukka gutuli bubi. Kale nga tugenda Taata kutandika. kati eno ye yafudde. Batuliza sente zaffe. Eh, kale batereko eno. Teeka. Anti kati nabadde nasekize kwe. Tata kimbo. Kina oludogo. Ojja kukuba mwana. Kolanga kwana dansa ku gugwo gwawo. Gwe teekako firimu. Aha. Aha. Lindako taata, kano kagaanyi. Kimbowa firimu eno gyetwagambye ya mulembe nnyo, firimu yakafuluma. Mulingiza abantu nga maze otereza ebintu. Entandikwa firimu egenda mu maaso, tebakunyumiriza entandikwa, kiriza okunyumiriza entandikwa gyetagenda mu maaso. Ekire waggulu nga kyenfukudde bulungi nnyo, nga tolina wotandika kugamba mbu eno njako, kubanga teri namunye gyolengera. Ekyali ntandikwa eno yekimina ki tutandikira muleeba eri waggulu ekiri kyekyanze tosanyisa okubanga oli agenda okulabika ndi atuuse omwana ku nsi ekirakakyanga. Tuwuliziganye bulungi. Mbadde kyenjagala okugezaako okubagamba nti efirimu eyo enyuma. Ekyo naawe obadde tokibuuza. Ebandala tuwuliziganye. Kyekino kyekyanze etandise yuno ekyandese katuwutiise tudde tewanda kati ndi wano nindisayo tuli kimi sangalekendo sibwatera tesalongo njingo katandika butandisi. Omukyala ali mu lutalo, baluyita lutalo, baluyita lutalo. Kyekozemu ekiro kyefukuze waggulu omukyala kiki kino kyazaala ensi firimutandise naye yatunula abakyala balekitegeera ebimujira tabitegeera kirina ebimujira. Omukyala, omukyala kiki bagambye mukyala muno ng'akola ki? Yes, nga mubiraba. Kati gira, kati gira gite. Batere. Asobole okukasanya alengera omukyala ono kyalaba embeera agenda okulaba negera kyaliko omukyala ono ali mu mupiira, emikolo gitambula mu butonde ng'ekirina okubeera. Yatandika okulabika kwamu amaanyi ekyali kyekwa firimu ekitaya etandikwa firimu egenda maaso era nebadde eyalwaggulo era kitukoze wiigi mukino naye mujja kugenda babiri babiri firimu eriyanga ekyali kyandikwa David Mo Salongo Kimbo katandika mutandisi ogenda okwetegereza omukyala. Kwatamu. Ekiro kyongera kwekyanga jukira omulamu w'ensi omuntu atambulira ku nsi nga batambula tebafiiranga. Omukyala omwana ali bulungi era bagenda maaso nomusabira yekidiridde ekidiridde ye maama. Oh, mukadde mukadde. Omala okukwata obadde omaze okusolooza. Mumaze wansi. Omala okukwata ddamu otemu. Ekimanya nti omwana azaaliddwa naye nga waggulu ekiro kyefukudde ensi etambula na butonde omuzadde mukaki ono. Kakati mbadde nsazeewo nga nze ŋŋamba nti pazi firimu nga ffenna nga tujje. Kino bamuzaalidde omwana enyinda okulu firimu etandise nga tuli kimina ki. Nyini oba okwatamu awo nyini naki naki firimu ewedde gijjeeyo entwala amasanyalaze. Firimu ewedde.